Muri kuyugana na lifestyle amanya nze sega wa muri shidi. Mwe bale kulaba kusano goberere mbozo na zetu bya tubateredeyo. Okay. Nsonga za kwe kulakulanya, nsonga za kuyiga butia wenzo okuzimba mu ekizimbe oba ensonga za kuyiga butia wenzo okuzimba mu ekintu kyonna kyonna kyoyagala era kiyinza kutwalako sente meka bobanga okyagala. Kale abantu abasinga obungi mwattu bafunamuko kasente balowooza okudesigninga ennyumba zaabwe mu ngeri ez'enjawulo. Oli n'agatta ennyumba yange njagala ngidesigninge bwenti ne bwenti. Mwattu buli omu aba n'ekirooto kye, abamu biyitamu, abalala ne bigaana okutuukirira. Naye wadde ebyo biganya okutuukirira, topowa, kola, tomanya lunaku lumu osobola okufuuka omuwanguzi n'obanga abo be weegombanga. Kale kati kaakati waliwo ebintu by'oyinza oyitako ku mayumba g'abagagga oba abantu bonna abalala n'ogamba nti abo bakola batya okikola, bakola batya okifuna. Kati nno olwaleero nzize nkuletere ka bajeti omuntu yenna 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 ayagala okuteeka arch ku geeti ye yeetaagisa sente mmeka, yeetaagisa ki nnaki. Nonno arch ke kakantu akabeera waggulu wa gate nga mbutuufu wakatunuulira kakola design ennungi eri gate, kisinziira fashion ya gate gy'oba otaddewo. Abasinga tayinza kubanga yakamala kugula gate yakakadde kamu n'ekitundu bukadde bubiri kitundu busatu n'okwambuka ali n'alowooza okudesigninga waggulu waayo, agamba design eziri ku gate zimala oba zemala. Naye mwattu nga nako obeera okataddeko kasobola okukola design ennungi era ne kafaananira ddala bulungi n'amaka ago omuntu agenda okugayingira nga mbutuufu okuvya ddala wabweru wa gate nga inenenenna agamba mbutuufu bana basajja bakolamu, bana basajja balina pepa. Naye gwe weebuuze keetaagisa sente mmeka okukateekawo. Kati nze nkubuulira ako akatandikibwako akalungi naye nga katandikibwako, waliwo akasobola okukka wansi waakano ke ngenda okubuulira naye era n'akambuka waggulu gye kali. Kati nze nkubuulira katandikibwako nga mbutuufu bw'okakola ne kabeera designed bulungi nnyo omuntu n'akakubako eriisa agamba bano balina sente, bano baakola abaamala. Omanyi bw'obeera nga tolina bulungi sente oba otya abantu okumanya nti osuzizza akakadde oba obubiri. Naye omuntu watuukira okusalawo n'agamba kati kanzimbe kalina, kanzimbe amaka, kangule mmotoka, kitegeeza aba ready okulaga public nti nze kati nnakwata, nze kati nnina era ne mu nnyumba nsuzaamu obukadde obutakka wansi wa 10. Newankubadde nti ekyo kibeera mu ndowooza z'abantu abamu, omuntu asosula mu maka amalungi na buli kimu naye ng'asuzaamu 5,000. So kati bw'oba osazeewo okuzimba kitegeeza oba omaze olaga public nti nze ngenda mu maaso teri kudda mabega. Leka kubeera awo ng'ogamba bwe nnaazimba kino ekirungi, bwe nnaateekawo kino ekirungi, ensi egenda kundaba, bajja kuntebereezaamu obubbi, bajja kuntebereezaamu obufere. Sooka weebuuze omutima gwo. Buli mmotoka ey'ebbeeyi eri ku luguudo yiyo? Oba kale w'ogula emmotoka ey'ebbeeyi abukadde 4 gwewe kagiina ku luguudo? Oyagala kuzimba kalina, buli kalina eri mu kibuga ne ziri mu kibuga wakati zizo? Weebuuze. Eka z'ettaka oguze 10 kyoga materiyo balina eka 3-5 bw'omala okweddamu ebyo oweddemu ne kino nti abo nabo babeera bantu nga ggwe, nabo babeera baakuzibwa nga ggwe. Kitegeeza nti obugagga tebuliiko nti bano we balina okuba abagagga oba ono yalina okuba omugagga, wabula abagagga mwe bali bangi mu ggwanga abasoba oba abasukka ne mu mutwalo ogumu nga balina ssente. Ki ekikwasa jjamu wano e Uganda? Ki? Motoka, si takisi zokka na boda, motoka ez'abantu ez'obukadde 3-4 n'osanga emmotoka ya bukadde 6 ng'eri mu jjamu. So totya kukola ky'oyagala olw'okuba nti abantu bagenda kwogera, bagenda kuteeberezaamu ekyenjawulo. Ayogedde asuliridde ki? Gwe gw'obogeredde osuliridde ki? Ekyo kiteeke mu mutwe omanye nti kati obulamu bwakugenda maaso. N'olw'ensonga eyo situkiramu, kuŋŋaanya sente
ozimbe enyumba eyebiroto byo otekeko design ezebiroto byo waluba lujigulu oluji nga lutandikira kakadde kamu n'ekitundu okwambuka waggulu kibalume okifuna bulungi nnyo hii omanye nti nkikoze nawe obere wawo nga bakimanyi nti omukyalo oyo omwami oyo mu nju omanyino banga asuzamu obukadde 10 buli asula mu kikomera bamuyingirira olw'okubasuzamu obukadde 10 so ndowooza tujijewo tukole ebyo ebitusanyusa n'ebyo ebijjo tuweesa ekitiibwa nkubalira aki nno nunzija aki eno ejja kwetaaga ebintu bino wammanga ejja kwetaaga cement oba cement waterproof cement naye yeetaagisa emitayimbwa wire mesh kosa ne labor kati nkujjira cement kamuyite mu Luganda oba mu Luzungu cement omuntu ojja kwetaaga ensawo zo 5 ensawo 5 buli nsawo webeera mu 2,700 ojja kukomekereza nga ensawo 5 oziguze 13,500 zogenda okugulamu ensawo za sementi 5 ogatteko waterproof cement ojja kwesanga nga wetaaga wa 5,000 lwaki tumwetaaga nti aki eno egenda waliwo abazisereka ne bagisereka n'amabaati n'ogisanga bagitaddeko amabaati kale katugambe nti eno tegenda serekebwa n'amabaati kiba kitegeeza nti amazzi gagenda beera nga gagituukirako direct naye wadde gagituukirako direct gagenda kubeera gerimba kubanga wateekamu waterproof cement yes gwebuuze lwaki nti bulijji ebeera ng'eyita mazzi naye nga weeri nga temogose ng'ate era tebomose kiregeeza nti bakozesa sementi omuka ate nga si y'omu n'ono ffe gwe tukozesa kati n'ono ku levo yaffe gwe tuba twetaaga okukozesa mu kyo bino ebintu bibeera birina bba bigumu era ekintu ekikyasinza okugumya wanene ebintu ng'okitaddemu gy'emitayimbwa ne wano tugenda kwetaaga emitayimbwa emitayimbwa gino eno gigenda kubeera nga giwerera ddala emitayimbwa ndowooza 10 naye emitayimbwa 10 tugenda kukozesa omutayimbwa nga gwa 12 waliwo gwa 16 kati wano tugenda kukozesa ogwa 12 oba 12 gwe tukozesa buli mutayimbwa tugambe nti gwa 3,500 tujja kugaddiriza emitayimbwa 10 gye twetaaga nga gya 3,500 emitayimbwa gyokka okyobulu nnyo n'ejja 16 still tujyetaaga tujja kugamba nti emitayimbwa gya 16 gyo twetaaga emika tujja kuba twetaaga emitayimbwa egiwerera ddala 12 twetaaga ejja 12 tutaaga n'ejja 16 emitayimbwa 12 buli gumu gubalire ku 7,000 ewamu gye 8,400 ntegerekese bulungi nnyo kale wano tujja kugattako akatimba ndowooza tujja kwetaaga lolo nga 2 tubale nti buli emu ya 2,500 lolo 2 za 5,500 kale bw'osanga kaleba ko kabeera kakuteeseganya kwabo abagenda okukola ekyo ky'oba oyagala waliwo asobola okugamba ojja kumpa 3 waliwo ajja kumpa 2 waliwo agamba nti ze ni waluganda kankolere bwereere kale katubale nti kale kaleba kali mu 5,000 bwe tuba tukibala kati ebyo namenamenna bw'obigattiriza wano ojja kugattako enkokoto gyojjoyiwa n'omusenyu na biki naye ebyo tetujja bibalira mu mmotoka bibeera bitono nnyo n'owooba ofunyeeyo oba wirubaala oba bweziti nga teziweza mmotoka kitegeeza osobola ogiteekawo kati katoto nja kukubalira akakadde kamu mu 9,925 sente ezo zisobola ozimba ruumu single room sente ezo zisobola okukola ekintu ekirala naye ngera omanyi nti okukola ekintu ekirungi kuba kwerekereza na kwerumya kati bw'oba oyagala okukola ekintu ekirungi ng'ekyo byo by'olina okukola n'ogula emitayimbwa egisobola okuyiwa siraabu gwe n'ogikozesa mwaki n'ogula seminti asobola okuzimbira kino n'omukozesaawo osobole okukola ekintu ekirungi
Achenu esobola okukawansi wa sende ezo n'okukira ddala era esobola okwamuka waggulu wa sende zino kisinziira mutindo ki gw'oyagala efaanana etya era ne geeti yaayo ematalinga tojja kukwata geeti gye bakwokyereza wali eri nga mbutuufu mu kuvuga evuga nga pulasitiki n'oga akantikiko achi ya bukadde bubiri oba bumeka nedda kimatalinga ekikomera kifaanana kitya ne achi egendako erina kubeera etya kansubire nti kibagasizza nze Ssegawa Mulishidi.